Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Tubaniriza nnyo nate ku Sons of Thunder International. Tutuuse ne programu yaffe ŋŋanzi Surveying the Word of God. Amen. Bible study yaffe. Hallelujah. Amen. Kyemba nsaba buli ali eri yonna gy'oli yanguwako programu yaffe etuuse ya Surveying the Word of God. Jangu tuyigire wamu Omwoyo Omutukuvu waali okutulungamya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Akubuuzaako nze Lwabuholo Gore nga ndi n'omutume Amos Lwabuholo nga naye ababuuzaako. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Tuweebaza nnyo Katonda olw'akadde kano ate twebaza nammwe olw'okufiisaayo akadde okulaba nti mutwegattako okusoma wamu ekigambo kya Katonda tusobole okikenguka kituyambeko lwakuba bw'oba omanyi ate tofaanana oyo atamanyi. Mukama batuweera omukisa nga tutambula mpola nga Mwoyo Omutukuvu alatulungamya. Amen. Sons of Thunder International buweereza bw'amaanyi ya buli South Africa wano nga tukola nnyo. Tulina programs ez'enjawulo. Tulina lunch hours zaffe from Monday to Friday, ssaawa 6 ogwe South Africa, ssaawa 7 ogwe Uganda and ssaawa 12 ez'e China. Amen. Kindly join us in those programs and God will richly bless you. Remember to comment, like and share on our Facebook page messages. Gwawulidde otegeeze omulala. Tubunye enjiri ya Kristo mu nsi yonna. Hallelujah. Tulina programu yaffe endala nga y'ey'abaana, the children's program, nga ebeerawo every Tuesday. Ng'omulama gwayo gugamba Raising Children to Adore God. So tuweebwa nnyo omukisa ku programu eyo. Naawe nkusaba ali eyo togisubwa, gyeyungeko onooyiga ebingi ebikwase ku baana baffe mu mulembe guno ogwakyama. Haleluya. Tulina programu yaffe eya Thursday nga bagiyita Ask Your Pastor, ebeerawo every Thursday. So gyegatteko saa 12:30 ez'olweggulo. Mukama ajja kuwa omukisa. Then programu yaffe ŋŋanzi eya Surveying the Word of God, I think obulambo mubulabye. Gwawulidde gw'oba otemya ku mulala. Tesaana kusubwa kuba ebyokuyiga biba bingi. Tukyali ku programu yaffe oba ku mutwe gwaffe ogw'Omwoyo Omutukuvu nga kye kinyusi. Hallelujah. Without the Spirit of God we can't survive, we can't do anything. Tetusobola kutambula ng'abalaba, tutambula ng'abazibe awatali mwoyo wa Mukama. Hallelujah. So essomo lino ogwanye okulyegattako mu linnya lya Yesu. Kale katufune essaala yaffe eggulawo, tufuneyo oluyimba olw'okusinza, then ate tugende mu kuyiga kwaffe. Kabaka w'abakabaka tukwebazizza olw'ekiseera kino. Tukwebazizza olw'ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde, olw'obukuumi, olw'obugabirizi, olw'abo bonna b'okumye mu nsi yonna, olw'abo abalwadde b'owonyezza. Ayi Katonda wange tukwebaza kuba wooli n'akawungeezi ka leero nga tugenda okuweereza Mukama. Leka tuveewo gw'oba obeerawo, leka amaanyi go ge gaba gafuga Mukama. Gw'oba driver, ffe tugenda kugoberera Omwoyo wa Mukama. Tuwa amagezi okumanya n'okutegeera, bikkulawo obwongo bwaffe n'emyoyo gyaffe n'amagezi gaffe eri okuyiga Omwoyo wa Mukama. Tukkiriza twewombeze wansi w'omukono gwo nti gw'oba oluŋŋamya, gw'oba ofuga, gw'oba oliidinga programu yaffe yonna. Tuginnyika mu ndagaano y'omusaayi gwo wamu n'abo bonna abagenda okuwuliriza Mukama. Tusabidde network ennungi. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Okay, tugenda kusinza Mukama then tugende maaso. Amen. Ayinza kuyimba the Spirit of the Lord is upon me and the devil knows I am the winner. The Spirit of the Lord is upon me and the devil knows I'm a winner. Oh, the Spirit of the Lord is upon me and the devil knows I am the winner. The Spirit of the Lord God is upon me and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord is upon me and the devil knows I am the winner. The Spirit of the Lord God is upon me and the devil knows the Spirit of the Lord is upon my family and the devil knows we are the winner. The Spirit of The the Spirit of the Lord is Lord, upon me hallelujah, and the devil knows
of the Lord is upon me, and the devil knows I am the winner. The Spirit of The the Lord Lord God is upon me, and the devil knows I am a winner. I am the winner. I am the winner, and the devil knows I am the winner. I am the winner. I am the winner, and the devil knows I am the winner. You are the winner. I am a winner, and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord God is upon me, and the devil knows I am the winner. Tugenda kwaniriza aposo waffe mu maanyi n'akalulu n'obugalo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Ntandikira mu kibuuzo. Devu ekikitegeesesa nti oli muwanguzi kiki? Kuba olina Katonda omulamu, olina omwoyo omutukuvu. Mukama waffe yeebazibwe. Ansa gye mbadde nninze. Ekikuwangusisa devu n'okutegeerayo nti gwe oli the winner, oli muwanguzi lwakuba mundaayo mulimu omwoyo omutukuvu. Amen. Amen. Hallelujah. Amina. Bassebo ne bannyabo, baganda baffe, bannyinaffe, bamaama ne bataata, abaana be tuzaala, tubassaamu ekitiibwa, abaweereza ba Katonda, abasumba, bannabbi, batumi, basomesa, babuulizi ba njiri, buli muntu mu kiti kyo mw'oli tukussaamu ekitiibwa. Mukama abawa omukisa okubanga mutweyungako ng'ennaku z'omwezi ogw'okumi n'ogumu 2020 ffenna nga tuli bagenyi olunaku luno. Nkimanyi nti Katonda alina ensonga lwaki yatuwa omwoyo ono ow'okubanga twogera ku kigambo kye. Mukama waffe yeebazibwe. Tugenda kubanga tukyayogera ku mwoyo omutukuvu. Mukama yeebazibwe. Luli twayogera ku bigambo 7 okulaba nti you restore your Holy Spirit. Mukama waffe yeebazibwe. Ne twogera ekisooka ne tugamba admit that you were sinner. Ekyokubiri njagala kuba brief kwoyo yayakaneggatako tutambule ffonna. Restoring of the Holy Spirit. Ekyasooka twagamba admit you are a sinner. Second, come to Jesus because you have wronged him, you have sinned against him. Third, repent of your sins. When you get to him, you talk. Fourth, confess of your sins. Ekyakuna ekyokutaano, forsake your sins, leave your sins. Part ways. Ekyomukaaga, believe in him. Ekyomusanvu, receive him as your personal savior. Ojja kuba omaze restoration of your Holy Spirit, and you will be an upright man, and you will be a righteous person. Mukama waffe yeebazibwe. Tulina leero ke tugenda kusazaamu katono nnyo ku njogera gye tugamba. Abantu abasinga tumanyi nti omuntu tayinza kuba perfect, tumanyi nti omuntu tayinza kuba upright, tumanyi nti omuntu tayinza kutambula na Katonda bulungi. Mukama yeebazibwe. Twagala tukulage nti mulimu abantu abatambudde ne Katonda era ne bamaliriza. Tuleme kuba mu nsobi nti tujjudde omwoyo n'omubiri kye tuva tuwonoona, tujjudde omwoyo n'omubiri naye Katonda akimanyi. Mulimu abantu nga baate basooka ne bakikola, kati ffe bwe tutakikola tugenda kumeggwa omusango. Kankubuulireyo omuntu asooka. Mukama waffe yeebazibwe. Nowa yatambula bulungi ne Katonda mu regimu ye era yawangula. Mukama waffe yeebazibwe. Ojja kukwata Bible yo speed, kyenjagala nnyo kati tuli mu gya speed. Tusooka kulaba examples of the people who moved upright with their God, who walked with God. Mukama waffe yeebazibwe. Nsaba okwata Bible tusobole okudduka emisindulwako ebyawandiikibwa bingi. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Tujja kuba n'ebyawandiikibwa bingiko. Mukama waffe yeebazibwe. So nsaba obikule Genesis chapter 6 verse 9. Mulimu abantu ngoba batambula ne Katonda. Brother Rogers, naawe ampuliriza. Tuleme kugamba nti Katonda akimanyi, tujjudde omubiri n'omusaayi, era omuntu asobya, era Katonda alirode kusonyiwa, aliwaawo okunyiiga, ayanguwa okusonyiwa, ye naye akitegedde.
mulimu abantu nga batambula ne Katonda nga tebaliko kibuuzibwa ate nabo regimu ze baalimu zaali nkambwe zaali nfunnyo tujja kubawulira nja kuwaako batono olw'obwangu njagala tukyanguyeeko naye okitegeere bulungi mukama waffe yeebazibwe. Examples of the people who walked well, who walked upright, who walked well, who walked upright with God, or who were righteous. Mukama waffe yeebazibwe. Nga bo batambula bulungi. Noah yatambula bulungi. Basome 6 Genesis 6 olw'omwenda tuwulire. Genesis 6:9 says, "This is the genealogy of Noah. Noah was a just man, perfect in his generation. Noah walked with God." Mukama waffe yeebazibwe. Nti luno okuzaala oba biography nti okuzaalibwa kwa Noah baali emitendera gye naye bagamba nti Noah yali musajja mwesimbu, omusajja omutuukirivu ayatambula ne Katonda we. Mukama waffe yeebazibwe. Mu regimu ye, meaning mu regimu mwalimu abo abatatambula naki ne Katonda, mwalimu abatali besimbu, naye mu eyo regimu ye yagisobola okujyaŋŋanga, yasobola okuyimirira, yasobola kulaga Yesu wa Katonda w'amaanyi. Genda mu Genesis 7 olunyiriri olusooka. Genesis essula 7 olunyiriri olusooka tukyali ku Noah wadde regimu yali si nnungi naye Noah yabalaga nti ye asobola kuyimirira. Brother and sister ali eyo wadde woli community si nnungi, wadde family gy'olimu si nnungi, wadde Mukama waffe yeebazibwe, tekyagala ogamba abantu Katonda naye akiraba, regimu yange agiraba, Katonda akiraba, naffe family yaffe agiraba, Katonda akiraba, oyo bwavu ye yabutuwa, kyova tweyiya bwetiti ne tulema n'okufuna obudde obw'okukola, anti yatuwa omulimu mubi, singa yatugagawazanga gundi naffe twandibadde eyoyo. N'oyogera ebyo tebigenda kukuyamba. Abasajja baayimirira wadde regimu zaali nfu. Genesis 7:1. Genesis 7:1 says, "Then the Lord said to Noah, Come into the ark, you and all your household, because I have seen that you are righteous before me in this generation." Amen. So tugamba abantu ba Noah yeka ne family ye bayingira mu lyato. Sebo nyabo kino nakyo katukitereeze. Katonda ye yayita abe yali ayagala bagende mu lyato lye. Eryato lyamala kuggwa bweriti. Noah obuyinza ne bumugwako ne bumugibwako ne wabaawo oyo alina kukkiriza abasobola okuyingira mu lyato. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Noah ng'amaze kukola eryato, jjukira bamugamba toteekako oluggi jja kweteekerako. Mukama waffe yeebazibwe. Kati Noah ali awo eryato liwedde, Katonda n'agamba Noah ne famire yo mujje muyingire eryato. Kati eryato lifuuse lyani? Lya Katonda. Noah takyalinako ki buyinza, lwakuba nsanze nti oli musajja mutuukirivu mu maaso gange. Kyenjagala kugamba, Katonda mu regimu gy'olimu akyasobola kukuggyayo n'agamba gwe nsanze oli mutuukirivu. Toddamu kwerimbalimba. Katonda naye akimanyi. Abamu tutanze n'okudduka mu makanisa ge tulaba nti googera amazima ne mugenda mu makanisa gaatoola mu linnya lya Katonda naye nga tebakubulidde kituufu. Bino excuses Katonda naye akimanyi, era mbadde nnakuyitiraawo wadde omuvubuka oyo wadde ate ekirungi ansuubiza agenda kumpasa wadde tukikoze yes kirabika ng'ekibi naye mu maaso awo ndaba kigenda terera agenda kumpasa. Don't. Please. Okyasobola kuba upright ne Katonda n'akutereeza n'akukolamu omulimu omulungi. Amina. Mu regimu y'olimu ekitegeeza abaalimu baali boonoonyi. Pointi yo kitegedde. Naye najjayo Noah ne family yo. Lwakuba Katonda meaning Katonda examining he searches yatwala obudde n'asearchinga mu regimu yonna najjayo Noah ne family yo. Eryato ani yabajja eryato? Noah. Njagala tutambule bulungi mpola mpola. Ani yakola eryato? Ani ayandibadde alina obuyinza ku bantu abayingira mu lyato? Twogere bawulire. Noah. Mukama waffe yeebazibwe. Naye kati ani ayingiza abantu mu lyato? Katonda. Kitegeeza ati ebintu byonna by'oli mu kukola obuyinza Katonda yabulina. Oyinza butabiganyulwamu singa oba toli steady.
mukama waffe yeebazibwe. Amen. We should stop giving excuses. They can't buy anything. Mm. So tukitegedde nti Nowa yatambula ne Katonda, naawe okusobola mu regimu yo. Tugenze Abraham yatambula ne Katonda. Amen. Abraham yatambula ne Katonda era ne Katonda n'amubalira obutuukirivu. Bwe tusoma Yakobo essuula 2 olunyiriri lwa 21, James essuula 2 olunyiriri lwa 21 n'ogenda wansi egamba etya? James 2:21 says, "Was not Abraham our father justified by the works when he offered Isaac his son on the altar?" Ndowooza mukitegedde. Ye teyayogera bigambo. Yawulira kye baamugamba. Luli twasoma of recent, I think yali Thursday, ne tugamba when God calls you, come. Mm. When he's instructing you, listen. After instruction, be the doer of what God has told you. Abraham bwe baamugamba twala omwana gw'oba osadaaka, teyaluma mu ngalo, ate jjukira ye mwana weka gwe baali bamusuubiza omugenda kuva oluzaalo lwonna lwa Abrahamu. Kati Katonda amugambye nti tugende osadaaka omwana. Abrahamu atutte Isaac okugenda omusala. Katonda n'alaba obwesimbu bwa Abrahamu n'akimubalira. Akubuuzizza, olowooza Abrahamu teyali omu ku bataata baffe ayabalirwa ebikolwa bye ebirungi, obutuukirivu bwe? Ekitegeeza naawe olina omusaayi n'omubiri nga Abrahamu bwe yali, oba yasobola kuwaayo namu. Abrahamu tebaazaala budde bungi. Emyaka 10 we yafunira omwana n'oli alina 99, something like that. Mukama waffe yeebazibwe. Kyokka omwana gwe bamugambye nti ogenda mu ntumbwe mu omwana avaamu yagenda kufuuka yagenda kuzaala oluzaalo lwonna lwejagala, Katonda nga bw'ayogera. Ate kati nti genda omusaddaake. Naye Abrahamu yagamba ekigambo, omwana we yamubuuza ekibuuzo nga bagenda, "Daddi leero okuze, buli lunaku tutwala enku, ekibiriiti n'ekiweebwayo. Leero tulina enku n'ekibiriiti, naye ekiweebwayo kiriwa?" Ko Abraham, God will provide. Ba n'okwo okukkiriza oyimirire mu mbeera yonna gy'olimu, wadde oli muwaze banakofu tonafumbirwa, abasajja baleme kwebakako, oli mulenzi oleme kwebaka ku buwalawala, oleme kubba, oleme kusera, oleme kuba n'eŋŋambo, oleme kuba mutamiivu, oleme kukola ebibi. Gwe weekuumire mu ekyo, wadde toyina naye gamba abantu ne devil gigambe nti God will provide. Oyo wakubiri. Osomako wansi gitandika oyongereko owulire. Waliwo n'omulala awo naye. Awo wenyini waliwo omulala. Yali na mwenzi, I think. Obadde ovuddewo. Mukama yeebazibwe. Awo waliwo n'omwenzi awo bamwogerako. Ayakyalirwa abamalayika ababiri. Ayanguye kuvaayo mu kyawandiikibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Tugende tubeerere. Mukama waffe yeebazibwe. Naye Katonda yamubalira ekyo. N'amusonyiwa obwenzi. Ekikolwa ky'okola ky'amaanyi nnyo. Naye toddamu kugamba nti abantu tebatambula bulungi. Gwe wekka alemereddwa. Ate lema kubuulira enjiri abantu ebakonya oba eboonoona. Abantu babuulira amazima, omuntu ategeere kikyalina okutambuliramu. Mukama waffe yeebazibwe. Kati nno kankubuulireyo omuntu gw'otasuubira. Lot yali musajja upright mu maaso ga Katonda. Lot, isn't it? Newankubadde nga yali mu mulembe ogwonoonese, mu kibuga ekyonoonese, naye yasigala nga mwesimbu. Bagenda kitunyonyola ekisingako, tusomere ekyawandiikibwa okatuggireyo bulungi. Tulina omuntu gwe tubadde tumanyi, Lot. Leka tuwulire Bayibuli kyemwogerako. Nabbi waffe agenda kisoma akitubuulireko. Genesis chapter 8 verse 23. Genesis chapter 18 verse 23. Genesis 18:23 says, "And Abraham came near and said, Would you also destroy the righteous with the wicked?" Kibuuzo. Abraham n'asembera Katonda n'amugamba, munnange kyo kitegedde ogenda kuzikiriza Sodomu ne Gomora, naye n'omutuukirivu onoomuzikiriza n'abo aboonoonyi. Genda mu maaso somukkirire owulire. Suppose there were 50 righteous within the city. Would you also destroy the place and not spare it for the 50 righteous that were in it? Far be it from you to do such a thing as this, to slay the righteous with the wicked, so that the righteous
should be as the wicked. Far be it from you. Shall not the judge of all the earth do right? So the Lord said, if I find in Sodom 50 righteous within the city, then I will spare all the place for their sakes. Singa asanga mulimu wakiri ataano kadde kifo akisonyi. Naye Katonda yali tasuubira nti mu Sodom waliwo yadde omutuukirivu yenna. Oba katugambe Katonda yalabira ddala nti ataano tegaliiyo. Ye yali amanyi nti mulimu famire yaani eya Looti. Mukama waffe yeebazibwe. Naye nga Abraham ayogera ne Katonda on that level lwakuba yali upright. Kati bwe tugenda mu Genesis 19:15 egamba etya? Genesis 19:15 says, when the morning dawned, the angels urged Lot to hurry, saying, arise, take your wife and your 2 daughters who are here, lest you be consumed in the punishment of the city. Kati bajjeeyo abo abaki abatuukirivu ne bagamba batwale bajje mu kibuga baleme kuzikirira wamu naawo aboonoonyi mu kibuga. Lot teyali bwonoonyi wadde yali mu kibuga ekyaboonoonyi. Tojja kuwa excuse nti bakimanyi bulungi ekitundu bwe kiti amata bagakola ki gakikuba bwayise. Wano South Africa wetuli abasinga obungi bakola bya busawo Buganda. Hallelujah. Yes. So naffe twewolereze kuba ye environment gye tulimu nga tuli baana ba Katonda. For us we choose to do right things, tufune ekitono naye nga tetuvudde mu maaso ga Mukama. Mukama yeebazibwe. Amen. Kitegeeza ki wooli bayinza kuba balina kye bayitawo. Bamanyi nti abagenda Dubai beetunda. Bamanyi abagenda South Africa bonna baba basawo Baganda basangoma. Balina kye bamanyi baganda nti abagenda wa batandika okwebaka n'embwa z'abazungu basasula. Balina bye batwogerako bingi. Naye ggwe nga ggwe leka Katonda ajje yayogera ebirungi ku ggwe. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Job was a righteous person. Yes. Twogera ku bantu abali righteous mu Bible kikuyambe ogambe oba Job yakikola nange ngenda kikola. Genda mu kitabo Job wali osome we otegeere biki ebyasobozesa Job okuwangula mulembe ogwo. Mukama waffe yeebazibwe. Omwoyo mutukuvu webulamu bwange, omwoyo mutukuvu yimba nange, omwoyo mutukuvu bwebulamu bwange, omwoyo mutukuvu tumala kiyimba ku kituuti ne tutuyana ne twesale abantu ne bakuba engalo n'omala ne batandika kugenda nga bakuteekamu obugalo nga bakunywesa omwenge nga otandika kukkiriza bodeyo okukwatibwako omuntu nga teyakuwasa. Otandika kubba naye nga gwagambye mwoyo omutukuvu gwe bulamu bwange. Kiba kitegeeza wakute mwoyo omutukuvu n'omutwala mu bubbi. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. When you know the truth will set you free. Mukama waffe yeebazibwe. Job was a righteous person. Genda mu bitabo bye tusomye. Ngenda kuwa abantu batono, batugenda kuwa abantu batono naye bangi. Naye weesibe ku muntu omu yekka. Olabe yakikola atya. Naawe okikole mu ngeri yo ojja kuwangula n'okkirawo. Amen. Job chapter 1 verse 8. Job 1:8 says, then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil? Owulira Katonda bw'awaana abantu be. Owulidde Katonda bw'awaana. Buli bw'okola ekirungi eri kiba mu record. Mu Isaiah mulimu Katonda wawandiikira amanya gaffe mu bibato bye. Kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza nti Katonda abeera akebera kazaga Amos leero ali present. Amos leero teyasomye. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Njagala kugamba Katonda yeewaanira abantu be. Kankujjukizeeko Musa ng'akola bulungi. Miriam mwanyina wa Musa
ne Aaron muganda wa Musa ne bamutabukira ne bamugamba lwaki wasize omukuusi that is omusudaani. Mukama waffe yeebazibwe. Musa yali musirise n'asirika. Katonda n'afuna obusungu najja n'alwanirirako Musa n'agamba mmwe Aaron ne Miriam mmwe njogera namwe mu birooto, bannabbi njogera nabo mu birooto, njogera namwe mu kwolesebwa, naye omuddu wange Musa mukwano gwange mukwata ku mukono ne tutambula ng'omuntu bw'atambula ne munne ne njogera naye maaso ku maaso nti olwo olunaku lwennyini n'abakuba ekigenge. Mukama waffe yeebazibwe. Bonna ne bafuuka peel. Musa ye yabeegayirira, gwe baali bajerega yabeegayirira. Kiki? Katonda alwanirira abantu babamanyi. So kati olina kwekebera nga tuli mu kusoma Mwoyo Omutukuvu. Mukama waffe yeebazibwe. Tugenze mu Job 42 olw'omusanvu egambye etya? Job 42:7 says, "And so it was, after the Lord had spoken these words to Job, that the Lord said to Eliphaz the Temanite, My wrath is aroused against you and your two friends, for you have not spoken of me what is right, as my servant Job has." Muwulira, Katonda abonyereza n'abalala ng'abawa ekyokulabirako. Olaba muwala wange Grace ebintu nga abikola bulungi, naye bwe mulabe n'akuba naye ng'akuba ng'akulaga munno. Alina omusaayi n'omubiri nga ggwe, naye ayita mu mbeera nga ggwe, naye yaasigaziza kimu, ayimiridde bwesimbu ne Katonda we. Katonda atukwatirwe ekisa, atuyigirize okutambula naye mu regimu gye tulimu nga tetuwoza nti ne Katonda naye akiraba COVID-19, Katonda naye akiraba lockdown, Katonda naye akiraba nkyali mwavu, nze bwe ndimala kutereera ebyobwamalaya ngenda kubivaamu, ngenda kufuna omusajja wange ogwo era omuntu yenna angambako nze piriisi. Nze kangende nziba omulungi ogwo kasita nzibba ngenda Mukama nyambe kasita nziba bulungi bwenti bwe nziba emitwalo gyange 10 ngenda kubalako n'ekimu ky'ekumi nkiweeyo bannange nze ngenda kubeera mu kkanisa. Yoyo toleeta ebyo weetereeze towoza. Mukama waffe yeebazibwe. Mulimu abasajja abaali balungi nga Samwiri. Samwiri yali musajja mwesimbu, tomunyumiza, bamuteeka mu yeekaalu ng'alina emyezi 3, yakula ng'amanyi Eri ye taata we ng'omunyumize, ng'amaloboozi agakwatira mu buto nti Eri gwampise nti genda owebaka sinakuyita. Ogwokubiri Eri bannange ompise nti sinakuyita. Ogwokusatu muzeeyi ompise ko ye kati bw'onoddamu kuwulira eddoboozi eryo gamba yogera omuddu wange, omuddu we awulira. Batusomere Samwiri ekyokubiri essuula 22:21. Samuel ekyokubiri, 2 Samuel chapter 22 verse 11. Verse 21. The Lord rewarded me according to my righteousness, according to the cleanness of my hands, he has recompensed me. Okawulira. The Lord rewarded me according to my righteousness. Due to my clean hands, he has recompensed me. For I have kept the ways of the Lord, and had not wickedly departed from my God. For all his judgments were before me, and as for his statutes. Abantu bemanyi enkola yaabwe, bemanyi nga batambula ne Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Tandika okwetegeera, tandika okubuulira abantu by'omanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo omuntu kyayogera awo. Okay, Mukama akuwa omukisa. Mukama akuwa omukisa olw'okubeera on. Mukama yeebazibwe. Waliwo abasajja King Asa bw'omusoma mu 2 Kings chapter 15 verse 11 ogenda sanga yali mwesimbu. Mulimu abasajja nga baali beesimbu, mulimu abasajja nga batambulira makubo ga Katonda. Mwanyinaze, muganda wange, mukadde anzaala, taata anzaala, okisobola. Nabo baali mu regimu enkambwe, nga zitta, nga ziri ebisiyaga, ng'omukyala awasa mukyala munne, ng'omwami awasa mwami munne, ng'abantu bakwata embuzi nga bazayise bakyala, ng'abantu bakozesa artificial manual women okwesanyusa. Naye abasajja ne bayimirira ne bagamba ffe tujja kuwangula olw'ensonga Mwoyo Omutukuvu ali wamu nabo, so that the presence of God can be with them, to allow God to dwell and to walk with them.
mukama waffe yeebazibwe. Amen. Hallelujah. Second Kings chapter 15 verse 11 egamba ki? Second Kings tulina King Asa yakola bulungi. 15:11. Now the rest of the acts of Zechariah, indeed they are written in the book of the Chronicles of the Kings of Israel. Nsomera First King 15. Twagala kulabayo kabaka omulala. Bakabaka tumanyi nti bakola ebyonoono eyo ntegeera yaffe. Tujja kitereezaamu, tujja kusoma First King 15:11. Yeah, it says, Asa did what was right in the eyes of the Lord. Oyo kabaka naye bakabaka abamu kati bye bakola si byebyo. Naye bakugamba kabaka Asa did what was right in the eyes of the Lord, as did his father David. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Hallelujah. Amen. Twagala tutegeere, twagala tukimanye ani asobola kuba waggulu w'ebiragiro bya Katonda. Oyo kabaka akoze bulungi kimubaliddwako, bamwebaziza olw'ekyakoze. Kati gwe okyasobola kugamba omuntu nti munnange Katonda naye akiraba, mbadde mwavu nnyo era mbadde nina kweyiiya era. Amen. Even kings can submit Before God. Who are you not to do it? Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Obama mu kanisa gy'asabiramu akola nga Asa. President Obama, former President Obama wa America, is former American President Obama. Barack. Yeah, Barack Obama. Oyo akola nga Asa. Kati bw'olabira president wa first country nga naye yakola nga Asa, oyinza ssanga n'omusajja asumba waggulu kituuti tabeerangako na bwa LC1. Kitegeeza tia Bible negamba nti abantu tunulira appearance, tunulira structure, naye Katonda atunulira munda mu mutima. Twekomeko tutereere tutambule bulungi. Waliwo King Josiah naye yakola bulungi. King Josiah bw'omusoma mu kitabu kya Second Kings chapter 22 verse 1 egamba ki? King Josiah naye yakola bulungi. Twogera ku bantu abaakola bulungi. Second Kings 22 verse 1. Second Kings 22 verse 1 reads, Josiah was 8 years old when he became king. Wulira emyaka emizibu nnyo kabaka oyo ow'ewaffe naye yatandika bw'ati. Mukama waffe yeebazibwe. Ow'ettuulu mu myaka emito nnyo nga taata waafudde. Katonda yafuuka wa myaka 8 okubeera ki? Kabaka. When he became king, and he reigned 31 years in Jerusalem. His mother's name was Jedidah, the daughter of Adiah of Bozkath. And he did what was right in the sight of the Lord, and walked in all the ways of his father David. He did not turn aside to the right hand or to the left. Okisuubira yali alina emyaka 8 n'afugira emyaka 3 ekitegeeza yabikomya ng'alina emyaka 39. Yalina emyaka 8 n'afugira 3 y'emyaka 39. Mukama waffe yeebazibwe. Emyaka emizibu nnyo. Omuvubuka w'alina kubanga yeeyagala, alina kubanga alina abawala 5, essimu gy'alina kubanga aggressivingira kuwona akola kino ne kiri. Mukama empale yasiba balansi. Bw'aba muwala alina kundiso, alina ebbeere muliri bweru, atambula nga munda ateeseemu mpali sisiru, alinga ndabirwamu ya motoka bagiyita windscreen. Ow'omunda akulaba ne webweru n'akulaba. Kati noweebuuza ono agenda kuba mukyala waani nga buli bintu byonna ebyandibadde birabibwa mu kisenge yabiteese bweru. Omwana yali mu myaka emizibu nnyo egy'amasaale egy'amasanyu, naye akulaga nti teyava mu makubo ga kitaawe, yasigala ng'atambulira mu Katonda, teyataninga left or right, ate n'aleka n'okufuga ng'alina emyaka 39, meaning he was contented. Amen. He knew who God was in him, and he walked with the presence of God, and the presence of God is the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, if you allow him to dwell in you,
all will be well in the mighty name of Jesus. Amen. Tuwaleeta bino tukulage nti ebyo bakusomesa nti tulina omubiri n'omusaayi kyova tuwonuuna tebikola. Yimirira buyimirizi, Katonda akulwanirire. Katonda tulina wano eŋŋombo, muula mulamu wange Lydia agamba Katonda ye musumba wange, leka Katonda abeere musumba wo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Kati nno Enoka, Mukama waffe yeebazibwe. Enoka omumanyi gwe mu Bayibuli ali mu Genesis, naye kati omusange mu kitabu kya Hebraniya essula 11 olunyiri lwa 5. Mukama waffe yeebazibwe. Hebrews 11:5 says, by faith Enoch was taken away so that he did not see death. Enoka Bayibuli egamba bw'osoma olunyiriri I think lwa 5 mu Genesis 5. I think it's Genesis 5. Yatambula bulungi ne Katonda. Enoka yalina emyaka 65 we yatandikira okutambula ne Katonda. N'atambula ne Katonda emyaka 300. Olunaku olwo Katonda bwe yatambula naye teyakomawo. Ekitegeeza Enoka baamutwala nga yakamala emyaka mu nsi 365. Naye Mukama waffe yeebazibwe. Amen. That is Enos. Bw'onoonya ojja kusangamu Enoka. Mukama waffe yeebazibwe. Oli mu kinoonya soka akinoonyemu nga bwe nkugamba nti Enoka Mukama waffe yeebazibwe yatambula bulungi mu maaso ga Katonda. Teyasobya emyaka 3. Is it 5:19? Somayo Genesis chapter 5 verse 19. Nawo tunoonye Enoka kyagamba. Enoch, Genesis 5:21. Enoch lived 65 years and begat Methuselah. After he begat Methuselah, Enoch walked with God 300 years and had sons and daughters. So all the days of Enoch were 365 years. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Omusajja yatambula ne Katonda emyaka 3 gumu 100 2. Yasanga nga bisomooza mu kkubo naye yasigala ali focused. Yabisanganga. Ate jjukira bw'oba ne Katonda ensi yasooka kukyawa Yesu naawe eri kukyawa. He decided to live for God. Yes, you can as well. I can as well live for God. Yatambula bulungi. Yalina abaana n'omukazi. Naye batulaga Enoka obwesimbu bwe tebatulaze bwa mwana na mukazi. Era Bayibuli etulaga nti Enoka yatambula ne Katonda yakomawo. Tebatulaze nti Enoka n'agenda efamile ye. Tuddamu tusome script 5 tukimale. 5 ki? Hebrews 11:5. Hebrews 11:5, okay. By faith Enoch was taken away so that he did not see death, and was not found because God had taken him. For before he was taken, he had this testimony that he pleased God. Before he was rewarded, before he was recompensed, he had the testimony. There are things that he handed. There are things that he brought as evidence to God. He was such kind of man who could please God. Amen. In your ways, have you pleased God? Do you have those characters that please God? Check your behaviors. Do you move according to God's will? Do you move behind God, or God is always behind you? Are you allowing your shepherd to go before you so that he can go, then you follow him? I have decided to follow Jesus. Choka oli mu bbaala osubira agendayo, oli mu kuyomba osubira agendayo, oyigiriza abantu kujjamu embuto, gwamanyi ngeri azijjamu atalumya. Juzi natwala gundi we yaŋŋamba oli alumya, naye ate bwe nasobola kutwala wa Sefuloni oli yajjamu bulungi, ate nze yajjamu kyova yasenguka, ate enamba ye semanyi we nagisevinga. Ebyo those are the evidences you have now. Ogamba testimony. Amen. Mukama yeebazibwe. Amen. Munansonyiwa tubisoma busomi. Hallelujah. Amen. Mulimu abantu who messed
There are people in the Bible who messed. I will just give you 3 because of time, but there are many more than that. Amen. Some people who messed with the Holy Spirit, some people who messed with God, some people who messed with the chance they were given. There are many of us who are busy messing with the gift of life, with the gift of salvation, with the gift of the Holy Spirit that God gave us for free. You mess with it. Yesu musula y'omukaaga Yokaana. Mukama yebazibwe. Yesu musula mukaaga eya Yokaana. Mukama waffe yebazibwe. Hallelujah. N'ategeera nti baagala kumufuula king. N'abaddukako. Why? Because he never wanted to mess with his anointing. Mukama waffe yebazibwe. Hallelujah. Amen. Asooka yali Saulo. Saulo messed with the Holy Spirit. Saulo messed with God. Katusome Saulo, tusoma Samuel ekisooka essula 16 olunyiriri lwa 14. Samuel 16:14 says, "But the Spirit of the Lord departed from Saul, and a distressing spirit from the Lord troubled him." The Spirit of the Lord departed away from Saul, and immediately a disturbing, a tormenting, a persecuting spirit joined him. Buli mwoyo omutukuvu bw'akuvaamu, buli katonda bw'akuvaako, wabaawo ekiyingirawo. Ekiyingira kyonna tekiba kirungi. Oyo omu messed with God. Samson destroyed his story. Wabaawo empisa ezoonoona abantu. Obwenzi bwe bamumegga. Judges chapter 16, starting from 15 to 17. Samson messed with his gift of salvation. Judges 16:15 to 17 says, "Then she said to him, 'How can you say I love you when your heart is not with me? You have mocked me these 3 times, and have not told me where your great strength lies.' And it came to pass, when she pestered him daily with her words and pressed him." Kwatirira awo nyini. Abantu bangi tutuuse ku mbeera eno n'otambula mu bulokole dakiika 2 ssaawa 10 ennaku 5 mu mwezi gumu myaka 3 naye akavubuka kakulemeddeko kakusaba. Omuntu gurupu yaba yayeekusindiikiriza bulijjo okugenda mu kilaabu nebikulemesa n'ogamba bangambidde akavubuka kano kantamye kati kankakkiriza omulundi gumu kanveeko. But they pestered him for a long time. N'akikoowa. Kiki ekyo ekikuli bize ekikuhuntinga ekiri bize ekyagala kusuuza Yesu wo? Delila ye yali bize ku bulamu bwani? Samson n'awulira bimutamye. Gwe buli lunaku akawala kakusaba, buli lunaku akavubuka kakusaba, buli lunaku bagamba tugende kunywa omwenge, buli lunaku okugaana bagukwongera okugaana kangunywe banveeko. Naye yawulira nga bimutamye kati genda mu maaso. Yeah, we are in Judges 16, 15 to 17. Okay, Mbadek 16. "And it came to pass, when she pestered him daily with her words and pressed him, so that his soul was vexed to death." 17. "That he told her all his heart, and said to her, 'No razor has ever come upon my head, for I have been a Nazarite to God from my mother's womb. If I am shaven, then my strength will leave me, and I shall become weak and be like any other man.'" Ndowooza okiraba. Twekubajje nze kasita kankubulire byonna byoyogedde mbisobola naye gwe kyolina okulwanyisa ntayiminga nga ngenze wa jjajja awatali bapasita eyo tebammanyi. Gwe bw'oba olina chance osobola kuvuga n'ova Kampala n'osanga mu Masaka ewaffe eyo nkisobola ekintu kyo. Waliwo bwetewete masipeya n'amugamba nze gwolaba tebansalangako ku nviiri. Olunaku lw'enviiri balisalako ndibeera mu muntu nga bulijjo. Tulina bwetetema goolo ne tuweereza strong points zaffe ne tubuulira sitaani ebyo ebitukuumye ne tubuulira agents ba sitaani ebyo embala ezitukuumidde mu Kristo. Bamupuresinga ne bamulemerako n'ayogera ebyama bye. Naawe brother, naawe sister, waliwo nga ebikusoomooza mu kifo ky'okubyesalako, mu kifo ky'okubidduka oyimirira n'oyogera ebyama byo. Awo yakoma. Mukama waffe yeebazibwe. Simanyi
oli ku side eri good examples oba oli ku bad examples? Are you ready to walk with God or not to walk with God? Mukama waffe yeebazibwe. But mu Bible mulimu bangi abayonoona bangi nnyo. Ne Sitaani kankubulire kale ekisa ekisemba awo we tunaatandike. Sitaani yali musajja mulungi mu maaso ga Katonda nga byakola byonna bisanyusa Katonda. Sitaani obadde olina kyolaba kati sooke tulabe wano. Sitaani yali musajja mulungi mu maaso ga Katonda nga muweereza mwesimbu nga tanasobya. Naye he messed with the gift that he had. And where did he end? Mukama waffe yeebazibwe. Bangi mu Bible ebyokulabirako si mu bulungi naye mu kulemererwa. Bangi mu Bible ebyokulabirako mu bulungi mu kuwangula. Njagala obe omu ku abo abanabeera kyakulabirako ekyobuwanguzi. Katonda n'agamba Filipo, tusobola okufuna ebyokulya emmere tuliisa abantu bano. Ko Filipo naye bwe twandibadde n'2,000 tetwandibaliisiza. Naye Bayibuli egamba Yesu yayogera to prove him, for he knew himself what to do. So Yesu yali amanyi nti Filipo lukewarm ali awo kibugwe. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kuzaamu amaanyi nga nkugamba. Bayibuli etulaze nti mulimu abasajja abeesimbu, mulimu abasajja abaalemererwa. Mukama waffe yeebazibwe. Ate oyinza kuba omu ku abo abeesimbu oba okyasobola kuba omu ku abo abaalemererwa. Tewali wakati. Kuva ne leero tewali wakati. Ekyali wakati yali kateni baagikutulamu Yesu bwe yagamba kiwedde. Kateni yali mu yeekalo. Kati you are either this side or the other side. Mukama waffe yeebazibwe. Kati nno haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Tubaye twogera ku musajja ki? Samson. Mukama waffe yeebazibwe. Jona yayonoona. Mukama waffe yeebazibwe. Jona yayonoona. Jona okwonoona kwe kuli bwe kuti bwe baamutuma yali yabakyawa baayinako obusungu. N'agamba abo abasajja gendayo. Waakiri kaagenda akolemu ekirala. Mulimu abantu babagamba singa owaayo ente eyo Mukama agenda kuwa omukisa, singa ow'ente eyo Mukama agenda kuwa omukisa. N'ogamba ente eyo nsijja kuwa ente eyo daddi yange yagimpa kampeemu embuzi 7 ne bw'owa embuzi 100 baagala nte. Katonda bw'agamba kwata 10 olwo lusige mu buweereza gundi. Gwe ne bw'okwata 1,000 n'ogusiga mu different buweereza batakugambye, you are disobeying the voice of God. Noah yagenda mu kifo kyawa, yali agenda mu kifo kyawala okusinga bwe baali bamutumye. Yasalawo agende Spain nga baali bamutumye kumpi. Yagamba ne Katonda laba nze mbadde ngenda wala abo abantu bamanyi bajeemu. Naye Katonda yamutuma kirala. Tontegedde nkugambye Katonda ayinza kugamba njagala kimu kya 10 kuva mu sente z'oko kuva mu byokola. Kimu kya 10 ye randi emu oba ye silingisi emu oba giyiteemu yonna wooli mu ggwanga ly'oli oba yaani emu ogitwale mu buweereza obwo. Gwe n'ogamba obuweereza obwo kanteere waakiri kantwale 10 mu buweereza buli bannange mbusigemu obuweereza buli. Ye ayagaddeemu gwe oyagala teekayo 10 ogenda kuluteekayo toyina kyogenda kufuna wabula ogenda kufuna bikolimu. Jona messed. Bw'osoma Jona ekitabo kyonna mulimu bingi ojja bitegeera nti yagenda awalala bamutumye walala. Naye ffe katusome ku Jona essuula nnyo olunyiriri lwa Mukama waffe yeebazibwe 11 somayo tuwulire oba 7 around there. I think 11 osembayo yani 11 soma ku 11. Jonah 4:11. And should I not pity Nineveh,
that great city in which are more than 120,000 persons who cannot discern between their right hand and their left, and much livestock? Oyo ye Yona yalina obusungu bungi ku bantu abo, kyova teyayagala kugendayo. Naye Katonda bw'aba asazeeyo okukola ekintu kye tomuleetera excuses zo. Kyova nakugambye mu kusooka, stop having excuses. Just be upright, walk perfectly, and become a righteous person if you are given a chance of the Holy Spirit. The Holy Spirit is a gift. Twasomesa, Holy Spirit is a gift. And is a seal nga bwe mulaba empeta eno, Mukama waffe yeebazibwe. Yaginteekako nga ngamba kuva ne leero tenvaako, kabbaani ku ndongo agisibidde awo. Ne Bayibuli etugamba nti Katonda bwe tumala kukutegeera ebigambo by'okuyitira mu Yesu, atuweereza siiri ye Mwoyo Omutukuvu. Abakyala abalokole tuli bakyala ba Katonda, so siiri yaffe ye Mwoyo Omutukuvu. Amen. Kasito n'otegeera Mukama kyakwagaza, buli kimu kijja kutambulira bulungi. Mukama waffe yeebazibwe. Obudde tukyalina? Nga tetunagenda mu session yaffe. I think obudde tulina. Katukomaawo, tujja kukomaawo olw'obudde. Naye tukitegedde nti naffe mu biseera ebyaffe mu biro bino tusobola okutambula nga tetuliiko kyakunenyezebwa mu maaso ga Mukama. Mukama oyinza tuuke ku accident nti oyinza okuba otambula ku street za Pretoria oba eze China oba eze Uganda oba wonna wooli n'okwakkulibwa n'otwalibwa kuba toliiko kyakunenyezebwa. Engeri y'Enoka, engeri ya Elijah. So, okay. Ono agambye nti why did God allow Job to go through all the suffering? Would Satan win if Job hadn't prayed for his friends? Did God tell Job the conversation that took place between Job and God? Bibuuzo bisatu. Lwaki Katonda yaganya Yobu okuyita mu kubonyaabonyezebwa okwo? Lwaki Katonda yaganya Yobu? Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Story bw'ogisoma, devil egamba Katonda Yobu tasobola kwagalira bwereere. Akwagala lwakuba wamuteekako hedge, wamuteekako olukomera n'obugagga bwe. Katonda ayagala kuprovinga Stan nti Jobu tamwagala olw'ebyo byokka. Soma mu Yobu essula esooka. Ate Yobu Stan teyasaba Yobu omulundi gumu gwokka, yamusaba emirundi ebiri, mu ssula esooka ne mu ssula ey'okubiri. Ekibuuzo ekisooka tukiddamu bwe tuti nti ye Katonda yayagala alage Stan nti Yobu tayagala Katonda olw'obugagga oba obukumi bwamuteeseeko, naye Katonda Yobu yayogera Katonda we n'ebye byonna. Tusomere tuwulire. Job 1. Bw'otandika 8 nokkirira ojja kubiwulira. Then the Lord said to 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. And the Lord said to Satan, "From where do you come?" So Satan answered to the Lord and said, "From going to and fro on the earth, and from walking back and forth on it." Then the Lord said to Satan, Have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil? 9. So Satan answered the Lord and said, "Does Job fear God for nothing? Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side?" So Satan addamu Katonda ng'amulaga, Yobu takwagalira bwereere, naye olw'obukuumi obwoteese ku ye, ku famire ye, ku bugagga bwe, buli kimu kyonna. You have blessed the work of his hands, nti omuwadde n'omukisa, and his possessions have increased in the land. But now stretch your hand and touch all that he has, and he will surely curse you to your face. Sitaani n'egamba Katonda, gwe jjawo ebibyo byonna by'alina. Yobu agenda kwegaana akuviire mu buntu okakase. So ekibuuzo kigamba nti waaliwo conversation
between the devil and God. And God wanted to prove the devil that Job is not there due to the protection that God is giving. Ekibuuzo ekyokubiri. Kibuuzo ekyokubiri kigambye, would Satan win if Job hadn't prayed for his friends? Certainly not. Because they have already told you. And if you check from chapter 1 to chapter almost 41, because that one comes in 42, Job was winning. And Job even won before the battle started. Job won in the battle of conversation between God and the devil. Mukama waffe yeebazibwe. Job ekyokusabira kyajja buuzira baakimugamba bugambi naye kyamusanga mu process ey'okukkiriza Katonda n'okutambulamu ne Katonda we. Kyembadde ngenda ogamba. Kyongerezeeko. Whether Job had prayed for his friends or not, yalina okukkiriza kwe mu Katonda, yali yategeera Katonda we n'omutima gwe gwonna. Hallelujah. Amen. So whether yasabira mikwano gye oba teyasabira mikwano gye, still yali muwanguzi. Yali muwanguzi. Amen. So did God tell Job the conversation that took place between Job and God? Here, as it's written, it's not shown No, to us. it's not. It's not shown to us. So we will check about that and we'll come back to you. But what you should know, that God, through his saints, told us the story of Job. So, and it's going to help me and you to be courageous and stand our position as we become righteous and upright before God. Waliwo ekibuuzo ekirala. What does it take to speak in tongues? Ojjula mwoyo wa Mukama. Mukama waffe yeebazibwe. Yes, kati nja kusooka kwawulamu. Bwe tubeeramu surveying the word of God, program ya surveying word of God, that is olw'omukaaga ne Sunday, tusaba mutubuuze ebibuuzo ebitambulira mu ebyo bye tuba tusomesezza. Amina. Then bwe tuba mu program eya ask your pastor, eyo ebeera lwakuna ssaawa 12 buuza ekibuuzo kyonna ky'olina naye kino ekibuuzo tugenda kiddamu. What does it take to speak in tongues? Just be submissive to God. Surrender to God all. Allow God to take control. Nsobola okuwaako obujulizi ku ekyo. I remember nafuna ekirabo ekyokwogera ennimi. That was 2007. Twali mu overnight, nali ku nursing school. Naye nga kyekintu kye twayayaniranga, nali ne mukwano gwange Gloria nga tusoma naye. Naye nga tukiyayanira nnyo, we sought God, we fasted, we walked upright, nga twagala nnyo ekigambo ekyo, ekyo kitutuukeko ekirabo ekyokwogera ennimi. Naye it was through submission and seeking God and walking upright. The day I spoke in tongues, I didn't even notice. Gloria yali anninaanye, ye yasooka okunotisinga. So nange bwe namala ne mpulira nti bye mbadde njogera mu butuufu si lwe lulimi lwe mmanyi. Naye it just comes, naye kijja mu bunyiikivu bw'onoonya Katonda. Seek God. So ekibuuzo ekirala, is speaking in tongues important if crammed? No, it can't. We don't cram tongues. They come automatically, right? Mukama waffe yeebazibwe. Don't cram tongues. Hallelujah. Amina. Ekigambo kiri crammed. Omuntu okukuraminga nno oba mubitirivu kuba ennimi ezo ky'oyogedde leero oyinza obutakiddamu enkya, so it depends, but you can never cram. Okay, mulimu ekkanisa ezimu zituuse ku mulembe ogusomesa abantu oli naye kuramingira olulimi lwe. Sikaya kata riba kakaya n'enkya n'agamba sikaya kata riba kakaya ne luli y'ebyo osobola bikuraminga munnange naye nsuubira simbala ya Katonda. Amina. Bwe tusoma mu Acts ogenda kuwulira nti Mwoyo Omutukuvu bwe yakka, Acts 2 yakkira mu foomu y'ennimi z'omuliro, buli lulimi ne lugwa ku muntu nga bwe yakyuzinga. Mwoyo yakyuzinga. Amina. Ennimi azeesibyeko n'ayagalira ddala ozimanya masika. Can speaking in tongues be learnt from anyone apart from the Holy Spirit? No. No. No, it's a big N-O.
in bold Mm. and capital Then letters. ekirala, can the Holy Spirit lead you in using the same tongues all the time? Only one only one crammed word or sentence? Oh, no, man. Mukama waffe yeebazibwe. Muyinza kubaamu ekigambo kankikole bwe nti kati kankigonzemu bwe nti. Muyinza kubaamu ekigambo kyatandika ng'ennimi. Naye naawe ennimi oyogera ndala ne zaawukana. Naye kati mulimu ekigambo ekyo buli nnimi buli lw'oyogera ennimi kyo kibaamu. Kati ne kiba kitundutundu ku bulamu bwo oyinza kikozesa si kibi naye ate kiba tekyali lulimi lupya. Lwakuba tukimanya bumanya aye ekigambo dukudaka ekyo kyamusi era agenda kudukudaka bw'aba asaba gwe mulinde mulabe. So ekisemba ekigambe, can one speak in tongues as they play secular music? Ekyo tekiriiyo maama. Tuyinza kubanga ekigere ekimu kiri mu nsi ekirala kiri mu Katonda ate no bw'oyogera n'ennimi. Tekiriiyo. Naye yenna akikola fire in the name of Jesus. Yeah, I think tuwumbe twebaza Katonda. Wumba. Olw'ekisa kye kingi, it has been an awesome session. Kukijjudde okuyiga. Twetaaga Omwoyo Omutukuvu. There is no way we can win without the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Bwe tuba nga tulabye agambye, I'm really confused about tongues. No, tugenda kufuna essomo ddamba ku nnimi. Ng'omwoyo bw'ali omulamu. We will get a somo about tongues and you'll get to know them better. Si byangu. Kyetaaga ng'omwoyo waali okubikunnyonnyola ennyo. Hallelujah. Ate nakyo kyokka kireme kusumbuwa nnyo lwakuba si ekyokka ekikutwala mu ggulu. Whether you speak, by the way, okwogera ennimi tekulaga butuukirivu bwo. Bwe tunaatuuka ku eyo level tujja kisomesa ojja kitegeera. Whether you speak in tongues or not, you qualify for heaven. Yeah. And you can as well be with the Holy Spirit. Tukwebaza Apostle waffe olw'okulungamya okulungi. Mukama akutuwere nnyo omukisa, ayongere okukozesa ettabaazayo, eyongere okubaamu oyiro nga tazikira, n'ekikompe kirunning over mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuyize nti bw'waba nga waliwo abantu abatambula obulungi ne Katonda okuva ku ntandikwa. Musajja n'atambula ne Mukama emyaka 3 nga taliiko kyakunenyezebwa. N'atuuka ne ku extent egamba nti ono tagenda kulaba kufa wabula kamusitulenga bw'ali n'obubwe bwonna. Nga sinnamutwala kambawulire ensonga gye mutwalirako. Testimony he has been pleasing God, you know. So meaning me and you tusobola. Eyo statement ey'okwewolereza nti no one is perfect Lord, naye nzija tunazo tukuze n'omusaayi gwo eyo tugisazaamu olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka tukolerere perfection before God. Leka tukolerere okupleasinga Katonda waffe. Tugenda kuba bawanguzi n'okukirawo. Kabaka w'abakabaka tukwebaziza olwa session eno, Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo Omuyambi waffe, Omwoyo Amagezi, Omwoyo Obulamu, Omwoyo Omuyambi, Omwoyo Omukubiriza, Omwoyo Omuwonya. Tukwebaza kuba oli masekati gaffe. Tukwebaza olwa program gy'otusobozesezza Mukama. Tukwebaza olw'amagezi agatwegasseeko Kabaka w'abakabaka. Tuteeka Apostle waffe emikono gyo, Omwoyo wa Mukama. Yongera omulungamya, yongera omukozesa, yongera omukkakkanya wansi w'omukono gwo, Ayi Katonda wange. Leka by'amanyi bireme muviiramu malala, naye byongere mumuteeka deeper into humility before you, O Holy Spirit. N'ababaddeko bonna mbateeka mu mikono gyo, mukwano gwange. Bye batamanyi gwe oba obibasomesa Mukama, bye batannatereza gwe oba obatereza mukwano gwaffe. Naffe tusaanira okutambula nga Nuwa bwe yatambula, nga Yobu bwe yatambula, nga Enoka bwe yatambula, nga Loti bwe yatambula Mukama. Ne baba bawanguzi mu bwakabaka bwo, Ayi Katonda wange. Abamu ne batuuka n'obutalega ku kufa olw'okuba nti baakusanyusa, baakupuliizinga, Ayi Kabaka w'abakabaka. Tunyweze mu kukkiriza, nyweza ebigere byaffe bireme okugenda okukola okwonoona, nyweza emitima gyaffe Mukama. Ng'ebyensi bitusika bituzze eno n'eri Mukama, leka tuyimirire mu mulembe ogukyamye, leka ffe tuyimirire nga tuli balongoofu, nga tuli bagolokofu, Ayi Kabaka w'abakabaka. Nsabidde obugabiriza eri yenna abadde naffe Mukama, baviireyo bakolere ebinene n'ebyamaanyi, bagabirire kubisaamu, Ayi Katonda wange, era ogaziyegaziye n'ensalo zaabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebika mu ndagaano y'omusaayi gwo, nga ne puroguramu yaffe tugibika mu ndagaano y'omusaayi gwo. Leka ebeeko gwetuukako, Ayi Katonda wange.
emukolemu omulimo emukyuse naffe tuneewangulira akabonero mu bwakabaka bwo mu linnya lya mukama waffe yesu tusabye amiina ekisa kya mukama waffe yesu n'okwagala kwa katonda n'okussa ekigo kw'omwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'eŋŋanda zaffe emirembe egitaggwaawo amiina mukama abatwagalire abatuweera omukisa ogutaliiko buyinike mu linnya lya mukama waffe yesu amen.